number four, three, two, aya. Buliyo mwachi uke, mountain climbers ama kumi asatu. Baba, ochari mchintu, itugende. Olimisaja nyo. Three, two. Oina gomanya ino rubutonga, siru teruli mumbera. Mpaya manya avili, kumuyite, achikuatemu. Waliwode munafa kera kutuku ataku kamera. Omukulu mutiaba jyo nyoyo. Gundi olubuto lukwatemu. William ali awo. Naye olubuto kyekyo kyekyo. Waliwo n'abakyala abali awo besijja kwogera manya. Nabo bakera kukikwatamu awo kubukedde. Gundi namwe musale ku lubuto. Mumpeteni banaye. Temukabira mu kintu kino. 3, 2, and 1. Aya, wano wenyini. Twende. Ah, salo lubuto gwe. Kiri kitya, kiri kitya. Owaye tambula. Kuli omawo mulemu katini. Tugenda mukasemba yo. Saketi esemba yo. Combination. Combination. Bagenda giyita kera lubuto. Kwera lubuto ne luvaako bwe luti ne lugenda obubasingo ne bugenda. Nobeera wakabi. Pita mwoli. Oli musajja nnyo. Aya, wano wenyini, ebigere waguru. Ugenda kumpe mikono waguru mumbera bweti, katukole bubbles. Nagambye combination, uliriza. Bubbles zija kuba 20. Tuchukirewo, tugende mu suicides. 20, bwezigwa, plank jacks 20. Tuchidamu emirundi esatu. Buli omu mwali, 3, 2, wano wenyini. Kano kekalaga oyina olubuto olwaddala. Peter kicks nga zikka wansi. 10 more. 5, 4, 3, 2, suicides. Kyuka ku speed HK kya waguru. Mbalinze wano. Twende. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5, up, 6, 20, 7, tugende, 8, 9, chiri chitia, 10, kati omuntu ampe 10, 1, 20, 10, again, yes, 2, 3, 4, 5, 6, junior chiri chitia, 7, 20, 8, ready plank jacks. Tambuza maguru. Tambulira wo. Oh. 10. Tambula, tambula, tambula. Hey, mpe 10. Junior, oinza nokubera muzibu nyuno okafula ngaba ngamba ituna tero bavira. Tugende. 24, 3, 2, tudayo. Setenda la. Combination teyimirira. Combination teyimirira. Combination time, Lila. Ah. Peter. Ah, 4, 3, 2, aya, chuka, 15. Jona mujitewo. Aha, 14, 20, 13. Mwata ambule. Tuza 8, 7. 6, 5, 4, 3, a plank jacks, 20, tambula. Tuga 10, aya, bubbles esemba, 3, 2, saketi esemba yo. Twende, twende. Peter tambula.
Junior atambula, buli omu atambule olubuto nga kyekyo kyekyo. Mpe 5, 4, 3, 2, suicide zikumi. Tugende kusala lubuto mu mbeere yakatawi, mu mbeere ya ddala. Mumpe 5, 20, and 4, 3, 2. Buli muntu ampe plank jacks 10 ezisemba. Twende. Ayayayayayaya mumulemu. Mumulemu banange. Tukole ku side planks tukigalewo. Side planks okusala bulavu handles obunyama buno. Mukyala wankyayira ki? Mutyabo mutumide. Tugere mu side planks nga botumira mutyaba. Wano. Sala love handles. Waguru, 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 waguru. Sawa ya kukola kawato kaberenga keko keko. Olistede. Omusajja mugumali nga mutayimbwa. Kiri kitya. Kati mukyuse side. Side endala. Peter bimutabudde banange. Tugende. Waguru, waguru. Omukono waguru. Mumbere ntufu. Ngolinga kuba bayi. Ngolinga abagamba ntunatyeru kivaamu. 4, 3, 2. Ddayo ku side gye watandikiddeko. Omulundi ogusembayo. Side plank, side plank. Awai, temukyuka nga bajjajja betwaleka mu kyalo bannaye. Kime kiri kitya? Ekiwato okiwulira. Tukaweerezaani kano. Charles Buto. Charles Buto abeera wa? Charles Buto we Namuwongo. Jima akuweereza side planks. Agamba gikozese nnyo esala ekiwato ekyo n'olubuto lukendere. Side endala. Kyusa, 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 kyusa. Omusajja oli abamuwa n'erinnya mbu Charles Buto. Bane. Bane musale mbuto. Omusajja aleme kusinziira ku lubuto lwo bakuwa erinnya. Edda ng'omusajja olubuto olunene ku kyalo ye chairman. Simanyi oba bikyaliyo bannaayo. Ayaya. Kale buli omu awummule. Tugolole omubiri. Swahabaga omusajja ono nga mutemu nnyo. Ayaya. Wano wenyini. Ekigere ekyo waggulu. Esira ligende ku lower back ne muscles ez'olubuto. Jona kiri kitya? Bwe bityo bwe biba. Omanyi? Peter, oyina kwotera okwogera kw'oluzungu. No gain, no what? No gain, no what? Why? No pain, no gain. Tuyina kuyita mu bulumi tufunemu exercise zino. Omuzungu amanyi okugamba if it doesn't challenge you, it cannot change you. Bwe kiba tekikuwaamu buzibu n'akatini, gundi manya omala budde. Kiyina okubeera mu challenge. Nekikuwulizanga ebintu ebitatambule bulungi, ng'ebizibu ennyo, nekiba nga kikola bulungi. Aya buli omu ajje waggulu. Breathe in. Nga muli basanyufu ng'abavokola olubuto. Out. In. Junior. Osanyuka ngo omazeeku wakauti y'olubuto. Ogusembayo. And out. Kakati. Jime yatumide Charles Buto. Tumira yanawe Buto ani omulala. Siyinza kwerabira mutyaba ne William. Mutyaba ne kwata kamera. Bakola kyamaanyi. Ne bakola olubuto. Ba William namulaba. Alabika ayuwamu kano. Botumideyo boka. Abo. Muzeyi we y'oluwuto ali fulati. N'omulala. Waliwo omukyala w'emmere. Makerere eyo. Yaziba ebigere. Akola exercise. Akola ku exercise nnyabo omusayi gutambule. Ebigere biterere Jona. Yes, sir. Oyinayo nawe Buto gw'otumira munnaaye.
mukuru wange yani alakabuto kalinga akere kuba eh bwana Patrick mukuru wa Jona kero kole ku exercise obelewa dala Peter eh ndumino msaada wa mweta James James au kwa la kumanite hiyo alinenda akera kole na mere kuna hii eh ayo msaada endeli elete eh ntingukubiliza James eh kero kole duiro akera kole duiro umaru eh yani tumira ko muto wange eh Zimula Jamil Brian ni msao kayala jabune seleji eh batone imbuto zibageze ko beka wempao omuwenye munyonyo omuwe salama rodi omuwe we kasubi obaba lya nyopira imbuto zikomerzika bizenza be bakuru ba ne bato ba be bato bo bakubirize bakole exercise nze ngenda kutumira ku bakuru aba traffic tubalaba okujinja rodi kubitala msajjo wanikoti omukona akasati ne kava yeno ngoluto liwe yote mukole ku exercise banaye kifanana bunyo kuba anti abantu tusubira kuba anti mwino okubera fit kuba mwe mubera mu mbera yo kwasa amateeka eno neri wa boda duka tona akoza kuba anti muri mu shape mukole mbere mu shape mbere badala mubere balamu bye bya lero banaye musibe bulungi temuva kubukede TV tetuvudeo.